oli ku Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa Mauritius mwebale kulaba kosa no kugoberera mukora chamanyi mwena mwena abekumira ku lifestyle media gwena agala ndoza okuchima kukisawe chenyonyi entebe okutu usiza dalayo na jonawa olaga oinaita ku 0 musamzilemu chenda mukaga kaga monana atano mubili hey itakuwa namba matu tukuchime oleme kubera stranded ngotuse kuchisawe niwezi nama sawa meka petuja kubera u ofeno ya teledua u ava lifestyle media era mujeta ni ujabango tulabako tukutusi zedara yuna jonobo ulaga chenjojo alua kabong mayuge masaka mitiana mubende yona tujabanga mbutufu tukutukako wona wona woli. Kumulundi gulieri, twasembayo mu programu ya fe. Yo mwami Edward, mchalawe Shamira, kosa ni Nazarawe, obamama Farida. Mwalaba, vyari wo, katumuluna kwa lwalero, tukena kubanga tu unzika programu ya fe. Ate tutandike nechipia wiki eja. Yes, so, saagala, mwere mkutia, abamu batanso ngamba, byansi byansi nga mumpi, byansi nga chino. Matu, ore nte ataganya ze twafuna mu anti kompyuta ya fe, mujukira, anti kwaliko waka mungi nyo, kompyuta yu ya yono oneka. Kaini tube ila honga, tusatira matu, nga tunonya engeri, jetu sobora, otete nkanyamu, tufune enkole endala jetu sobora, tamuzamu, eminemu njafene. Jetu shija, tulemesa kugena mu maso, kuja sigalanga tugenda maso. Mwena benzi na mwe abakole mita sani de. Tetuja kulekera u. Ingilida dembe ya mwe. Kubanga, chindu chengu kola. Chibi mbutufu techisani do. Mtu wabaya sara uku omutima go na kuagara. Wacha tegwebera omusasura boto. Kale, na fetuja bafukuza yona jemuna aba muri. Yona tuje. Ebintu tubyanje ensonga tuziteke ku tebo teri kuvira mwao. Kale nze sega wa Mauritius katuolekere program ya fe euna kolwa lero ku 0788 8795 Rose Constructions Uganda Limited bakwasaganya bya kuzimba bewe mwatu bajja kuzimbira enyumba y'ekiroto kyo. Kale katuolekere show ya fe. Siku mungo wa yeminewe kusinzira kucho kupandi Samira wabanga agenda. Mama hiru wabanga agenda agenda. Ndilo ansonga Samira winga ya mama ya winga ya tuvili deko kuchankala na wakati wa fea budane ruda. Mama ya wabili deko kuchankala na? Ya toka Samira mama wabawa wali. Samira wabuka andiko kuhulia kusele msingo kwenye ya kuna mungo kwa kukuhia. Ok. Katika akati, ansonga zuru mkuhu na zima nisa. Mama,
Edward,
wadde n'olubuto ebintu bya kwata mpola osanga webanakiwa obudde bajja maliriza bafuneyo nga bakkanyiza ekyo si kyangu nnyo balemeddwa okubeera nga bakwatagana kuba emyaka gy'omwami oli mikulu yalemererwa okuba n'emyaka gye ne balemererwa okufiitinga okula nga bazaala omwana naye atalinayo ku baana ye omwami ayina abaana naye omwana wange ye talina gw'olumirirwa afune ye mulumirirwa Azaale Edward ye alabika nga bigaanye tasobodde kumuzaalira mwana ebbanga liyise Edward nga ye yandibadde afuna ate emyaka gye kati maama mbadde mmanyi ggwe wasigula muwalawo okugenda South Africa nayagala omwana wange agende kale ate oli wano eno ate weefuula nti nno mutuufu tulina ky'omanyi omwana kyo kituufu nayagala agende akole ku kasente olw'embeera eri muno omwaffe mu ggwanga kuba omwami we naye yali yafuna ebizibu nga yagwirwako ekirwadde nekiwemmenta akasente nga akaseera ni akasasula akasente kaali ka mulimu gwe gye yali akolera ne batuuka ne bamusala ne ku mulimu omwami n'atuula ewaka olw'embeera y'obulwadde bwe yali ayina kati obudde obwo samira yali ayina okugenda okunoonya ku kasente kasobole okutulabirira nze ne baganda be n'amaka ge naye munnange omwana bwe yatuuka eyo omwana yatabuka okutabuka oba otegeeza ki omwana yakyakala mbadde manji emyaka egyo egikyakala omwana wange ye yasussa naye ate ne simunenya nnyo kuba omusajja gw'ayina naye ate kati maama ogamba omusajja gw'ayina oba toyogera ku mutabani wo kuba naawe abeera nange siganye mutabani wange naye emyaka gye emyaka ana mu etaano muwala wange ali myaka 25 ndabanga naye abasajja Eva tukula lwakuba nti kakasajja keesiba ku mwana buli kadde kaloota shamira buli we kadda shamira nekannemerera ne kati maama ekyo kiba kikulumira wa nga muwala wafunye omuntu amwagala senga gyali myaka gye yandibadde abeera naye tebakwatagana bayombagana okwatagana bandikwataganye olw'okuba nti omusajja amwagala naye omuwala tasobola kuwummulira mu musajja oyo kuba sigye emyaka gye ne maama ebintu sife bakatonda omuntu asobola funa muvubuka munne kuba shamira yangamba yafuna abavubuka ne balemagana kati wabanga yafuna oyo omukulu nga bakkaanya ati kiba na buzibu ki nze ako akasajja endaba gye nkalabamu nja kkalemesa okulaba nga kava ku muwala wange teebereza mutabani nasituka nenva mu kyalo nenva ewaffe butaalaale nendeka y'amaka gange ne ŋŋamba kaŋŋende nkumeekume omwami wa muwala wange gwe yaleka ne ndowooza nti akasajja bwe naatuuka ewaka waako kanaabaamu amagezi agaleka omwana wange naye omusajja gw'ogamba muko muko siganye naye ate kunze nze ndabanga ye sayizi yange si sayizi ya muwala wange kuba gwe mutabani okiraba otya naye kati maama naye ebintu tubijjemu okwekaza omusajja ali myaka 45 maama kyemmanyi gw'ayina oluŋŋamya bali ababiri ate lwaki weetega mu kifaananyi oyo mukulu munnange naawe mukulu munnange mbadde mmanyi olina kufuna musajja alwenyingira myaka 6 eyo gy'emyaka egyange ate sigye egya muwala wange muwala wange ayina okumuta afune sayizi ye nange oyo omusajja ne bw'anaakola atya nina okumulemerako paka okulaba ng'atamuwala wange wadde mbadde waako nga keesiriwaza ngezaako katega akamasu nkaze eno nkaze eri naye nga keesiriwaza kalinga akatandaba naye maama weekaza
kajja no kumvu kajja kungwa ako katika mbuze obusungu obulina kwani obusungu mbulina kasajja ka Edward kati kubanga tikalaba Edward tekamanyi miyaka gyako Edward yali akugambye ke kigambo kyonna tekayina kyekali kangambe naye kati nze bwendaba mu miyaka ejjange noyo omusajja nze ndaba yesayizi yange kuba tumakinga gwe kwalite kijogamba nti nze makinga nono myaka gyobesingira kujuka byonna kaga mbuzi mama omusajja oyo saini kije wali okoze eraga nti ino naye wandyagadde okubeera naye ngezaako kakolera saini naye tekalaba katumba abo ne kati omusajja gwoyagala akulabewo nga tomuyita kasajja sajja katumbavu biki ng'olaba bikwatagana yakagonza mpola mpola mama ndabanga kinene kisobola okusatulira ne muwalawo muwala wange bwali kitegeera oluvannyuma tinnali mulwanyisa kumuggyako mukalaata gwa kasajja alinjagalirayo kuba nze nnyina kati omukalaata ogumuggyeko oguteekebwa tujja kuyiiya mpola mpola bwe tunasobola okubeera nago naye muwala we yangambye nti weyali agende South Africa mwatula naye gwe kenkenyini n'omusaba osigaleko ewaka ng'olabirira omusajja so si bbaawo wabula omusajja kati bikwataganira wa mutabani nga womanyi nti ejiso ly'omukulu awaddugala weewalaba nali nnina ensonga lwaki nzija mu maka ga Shamira kati njalo ntereezeemu Shamira gwamuzaala ebya ddala oba just wakuza mukuza nze muzaalira ddala bweku tosobola funayo musajja ajja myaka jo mwana wange nkyalwana lutalo luno kulaba nga Shamira mukulako omusajja oyo mudda tulyetereeza naye ng'omusajja oyo avudde ku mwana wange kati olumirirwa muwala wo oba weyagaliza numirirwa muwala wange toweyagaliza kati omusajja gw'oyogedde nti mukalaata n'ebirala gw'oba onaamusobola njja kuguma olwa muwala wange nkikola okulaba nga mukola ki lwaki mwenna temumwerekereza tetuyinza kumwerekereza kuba bwe ŋŋamba nti mwerekereza muwala wange tajja mumukyawa era tajja mumuvaako kati ate muwala wamukyawa naye n'omuleka ng'afuna abalala emyaka gyaffe gyebali abakyanoonya musajja kyoyo kyekyanjawulo ekimuliko mutuufu Shamira kwasinzira n'agamba naye kambere nono omusajja omukadde taina nyonyo kyanjawulo kiri awo lwakuba nze nwana kulaba nga mujja ku mwana wange ku mukalaata gwa musajja oyo kikamba omukalaata si kibi weebityo ebyennaku zino byo weebityo kale naye nga kati ye Shamira akimanyiko adiru mbadde nkyagiza nnyanzekka naye mu luvannyuma ng'emaze okugguka nja mmutuuza nga nze nnyina yakimubuulira ajikirize ne bwali banyize era alimala n'anjagala kuba nze nnyina ate agenda kufunayo nnyina mulala omwana tagukutira munda bbiri kati omusajja akomplaininga agamba ayagala kuzaala baana agala kuzaala baana ate maama ndaba okuza abaana ajja kuzaala naye nga nze nwanyi okulaba nga mujja ku mwana wange saagala mwana wange kuzaalira kasajja ako kati kino tukiyitwale nti muwala we mulinako obujja oba omukwatibwako ekisa omwana wange mukwatibwako ekisa naye obujja mbulina kasajjako okubanga kaagala omwana wange ng'ate si myaka gye ma bw'oŋŋamba nti nno omwana omwami oyo obadde omutego olumasu kati talina mu kirowoozo kigamba nti nno naawe maama obadde omutego olumasu sikitegeera awo kuba kalabika obwongo bwe butono ngezezaako kukakolera buli kimu naye siina n'ekimu kyendabye obwongo bwonna buli ku mwana naye kati kenzira ebutaalaali nja kutaalaalikete yeewaffe eyo musingo waliyo kyebutaalaali gyogenda ŋŋenda kuddayo ewaffe mu kudda nja kujja nywedde ng'onywerera kufuna kasajja kasajja ako kakuula ku mwana wange
Kati wanga agama tino inacho ugendo kula wechichia mungo genze utala. Si ina nyoke amanyi na ye. Ngabu endi omuntu omukulu nina chenalabye. Chengendo kuyi yake mbutala ali. Okuda. Kumeunga ntikisi. Kichigenda kukosa omwami oyo obamu walao. Aa. Wabula chenja kala kulaba ngamba ukanya. Ate mudembe. N'omuwala wala wange tusigalenga tuko atagana. Ate n'omusajja amuveeko bulungi. Kati kisobolokera kumacha. Nga omwana oyo ayita oli taata gwe olaba kisoboka. Kyasi kiba kyangu. Kati ekyo oba ogenda kwekaza otyo kiyita. Mwana wange akali amaggwa. Kekamanya engeri gye kagakyusa. Kati nno munnange ndeka tonjogeza bingi. Weesiga ki maama? Mwana wange kankuleke. Shamira jye mwongere okunyumya munnange. Bwotyo bw'okikoze. Bali kugenda mama asigalawo nga mungu omuntu omukulu wabanga atukuma ku mayali alina tugattabugasi naye ate bw'ayita okugatula awotwalinali weddembe okumusobola okumugamba nti aba afuluma agende agende kati mbadde ntuuse nyingireko awo mu maka ndowooza tumalirize zino ensonga tubalinde bakomeo tumalirize ensonga olaba otya Kali sebe sina bizibu. Kali. Katika kati, chemanyi tuliwa na abantu bana. Shamira ummanyi. Ndi mukwano gwo. Era ummanyi. Mama nawe nayogerako nawe. Mwami Edward. Njogeddeko nawe. Onako olwaleero. Netukiriziganya tuyite Shamira kusa ne mama we tumalirize ensonga ezimu siwe kibadde esebo na Shamira nansonyiwa okuba nti zino ensonga sizikutunuzaamu gwe nga gwe n'ensalawo Edward gutuba tusolovinga naye zino ensonga n'ekyo nansonyiwa naye era era gwe kinanyiga anansonyiwa naye nga kino kyetaaga okuggwa Siwe chile? Yes, Mama, siwe chile? Uwe chile munaanga. Kati, mwami Edward. Yes, sir. Ngwe musajja maka ganinu. Chite geza. Obu yinzo obu gira guwabu dina. Yes, sir. Enso unga kati zili mikono jo. Yes, sir. Yes, sir. Sina nyobi inji vya kugira. Na yenze kurwangi nganzi. Yandi batenge enso unga mama avemu makamuna. I'm going to go to the house. Waliwo mutabani gw'olaba nga akutegeera naye oyo omwami ndowooza nanga mmere gye mbadde ngandya wano gy'abaddangulira yannanga okubanga ngobaganya atyo ng'antwala nakisubi ku liiso mmere yebadde ekuluma ekyemmere gye mbadde ngira maama ekyo si ekizibu naye katono yake kirina kye kinzijako n'okusinziira ku bbanga ly'amaze wano naye nina ensonga ng'ensonga gyesijja kuteeka mu lujjudde wano naye nga ye maama akole ki Mama taina jaraga mpo wogo mama kitegeza nange nyindira. Wetegeso kunfira. Tivi ni kufirwa na yeye. Mama ngayi mama. Mama ine nsonga yindi. Tijogere nsonga. Twaza ono tutudde tugonjole. Ake munnange. Omwana wange naye ndoza omukoyi. Kati Edward. Ensonga yagala gama ati nnozi kusinziza amani. Ensonga tuzina wako nsinza amani. Naye nze ng'omusajja mama akole ki
Mama vuma kama. Mama taina jaraga. Kozi nga nange nyindira. Owulide ensonga. Nze owulide munnange. Omwami agamba ogenda vuma maka. Kati mweyo ensonga tukoze tutya. Nze okuva mu maka siganye. Amaka nja gavamu. Naye nga n'omwana wange ngenda naye. Kuba ebidiba nayo bidda wannanyi. Anti omwana buno obufumbo bwalimu. Ye yalina okwesalirawo kiki ekyokkola. Shamira, omusajja tomwagala ono. Azi nyagala kumanya nsonga lwaki agoba maama wange. Lwaki Edward ogoba maama? Nsonga ki eyo gy'otayagala kwogera? Eno ensonga gye nnina okusalawo, nnina okusalawo lwa nsonga wano amaka gange. Sijja kwogera bingi, maama akole ki? Maama agende. Kati omuntu ogenda kwogera bingi? Maama. Tebajja kunjogeza nsonga nyingi. Maama. Nsonga ki eyagaza maama okufuluma ogenda? Gwe gy'ogamba nti mutuufu maama eno ensonga, kunsinzira maama agende. Sijja kwogera bingi. Ate sirina kye nnyinza kusalawo ate oli genda kugenda kunsalirawo naye maama akole ki? Gwe ye statement yo? Yes, sir. Maama. Kirabika bwala mesezza amaka g'ababiri banene okutebenkera simanyi oba obuzibu bwa kuki munnange bw'abanga bwatyo bwasazeewo ngende naye n'omwana wange ngenda naye kuba bwe yakyala obwasukuka nayayanje ate ku buno bwe yaddamu okuba teyasobola kujja ku muno na mu bitongole ate omuntu alina kyala mirundi ebiri yali alina okujja era amunone mu bitongole kati nange kamuzeeyo ewaka ate kati ono omwana afuze era yeesalirawo n'agamba kabeere n'omwami we ng'ogamba otya ng'ogenda mmuzzaayo maama omwana wange munnange sobola muleka mu mbeera ya mwami oyo gwate waagobedde nze bamubuuza kiki ky'ogobera nnyazaalawo takyogera bwe mba nga nze nfuuse ensonga kaŋŋende n'omwana wange bw'aba ng'agenda na muwala wagende ne muwala we naye maama wange at Mama, buzibu ki mama obumuleetera okuva waneeno? Kiki yakoze eki? Mama, kumuyinga mama. Mukazi wange bwe yatambula okugenda okuba South Africa. Mama yajja wano. Era tubadde ne mama okumala ebbanga eryo. Naye mama okusinziira mu neeyisaaye, mukazi wange mugamba bw'akomawo. Mukazi wange, mama bw'akomye, mukazi wange bwe yakomyewo. Mama ebintu ebyo, mama ye yefudde ate ekirala alina ye endowooza eyiye nga ye. Nze sijja kukkiriziganya nayo. Ndowooza ki? Gy'otayogera. Sijja kukkiriziganya na ndowooza eyo. Maama, ye nga maama. Ndowooza ye yalimu endowooza ng'alowooza nti ayagala kwefuula nga wayandibadde ng'omukyala mu maka. Ogambye ki? Maama yagala ebintu. Bw'atyo bw'ompe mudde mwana wange. Owayiriza otya maama wange? Nze nga nkwagaza ki musajja wange? Kyewuunyisa. Odde kunze otandika okwogerera nze ebigambo bwe bityo nga nkwagaza ki era ddaddala nga nkunoonyako ki ku musajja wange si kanyumba mwana wange ompe mudde maama togenda leka muviire okugenda ye agenda kuvaawo wange tetujja kukkirizayo kubeera wange gana amaka gange teri wayinza kunsalirawo wabula nze nneesalirawo nga tetujja kukwagenda okuva mu ende ekisooka ono wamujja waka ate wamusasula omwana wange alina okufuna ku bintu byo omwana wange alina okufuna ebintu wano kati maama kookola otya kookola otya kwogaane amateeka gye gali omwami ono kyayogedde kituufu ebyo byonna byonna amala kwogera nti era omulaba yakula mutwe nga mmali byasanga byayogera musajja mutwe era talina magezi kati ekyonga nkintuusaku kukyokola ekyo nani naye asazeewo okumpemula asazeewo okumpemula nange kamuwemule kuba senga abadde ategeera teyandiyogedde kigambo bwe kitya wali abaana bange bano lwaki onswazaswaza okuntuusa ku ekyo mwana wange wafuna omusajja kati kaakati maama omusajja wadde ekyo ekigambo akyogedde naye nga kyo kituufu yakimanyi era yakitegeera ebigambo bigenda kukanira ku maka byoyogeddwa bikakasa njogedde mbikakasa yensonga lwaki nagambye nti temujja kunjogeza bingi ensonga bye mbadde nsirikidde ebirwadde bingi kati mwana wange nze ngenze maama saagala kuddamu kusiira bulongoto wa musajja oyo maama sookojjo tumalirize n'ensonga kubanga ate wonaagira kigalaga nti gukusinze ebigambo kalishamira ensonga ogiwulidde
nsonga yonji wuli. Osobola okikiriza nti no. Sasa akikiriza ono omusajja alimba n'okulimba. Mwana nga tasobola. Sajjo abakulu bwe batwe bagenda basanga nga bagenda bonu na bawukanya abaana ne bamama baabwe. Oyagala kunja okukanya na mwana wange. Edward, oyogedde ekigambo kikalidde ku matama. Sijja kunkalira ku matama, lwa nsonga. Nkugambye wano wange, n'ensonga njikuwadde. Kati maama agamba omuwayiriza okugamba nti no yakwegwanyiza. Naye nga ye maama nga kiki yakola okulaga nti no akwegwanyiza? Kubanga munnange ebintu by'oyogedde byali bingi. Nansonga tetugenda tubaddemu okumala ebbanga awo nna tubadde ebbanga gwanvu naye buli lwe tuba nti Samira bw'awulira nti ajje Samira abatambudde eŋŋendo nyingi naye buli lwabanga akomawo maama ye waafunira embeera eyo ey'okuwulira nti yetayogere ddala Samira abeere wano so nga singa nga Samira bawataliiwo tubeera mu mbeera nga nnungi ffe tukwatagana kati Samira ekintu ekyo kyogerako ki maama wo ali mwejemizi Mamange mbadde kacyanga ngula nga simuli yankumuze nagumu. Atandika ati. Ni masajja namwe temwepimira. Maama olusajja lwakuba ddanga otuyogera. Mwana wange. Byanfuna. Nge yatubba wa muntu kubanga. Ebigambo nange binsusseeko. Binsusseeko. Mwana. Edward. Ebintu bikalibwa. Kati kwe yansonga ogenda kukolawo ki? Wano waka wange nina okwesalirawo maama agende. Kyamazima ensonga Edward gy'ayogeddeko ntuufu si wekiri? Asi ntuufu nakamu. Tosuuliza kintu kitaliko mutwe na magulu. Sigendera ku bigambo oyo. Naye ate? Maama. Sikikkiriza. Ensonga Edward gy'ayogedde si ntuufu. Mwana wange. Ebintu bya Edward byayogedde byonna. Samira tamanyi nnyo byabufumbo. Kati kakati. Kati kakati. Samira, onansonga okugawa. Natujjako kumpi ne maama wo. Maama wo twanyume naye emboozi. Eno. Maama n'angamba nti ye omusajja yali amwetaaga kubanga mutuufu si myaka gyo. Kati talina mu kirowoozo kigamba nti nno naawe maama obadde omutego obumazo. Sikitegeera awo kuba kalabika obwongo bwe butono. Ngezezzaako kukakolera buli kimu. Naye siina n'ekimu kyendabye obwongo bwonna buli ku mwana naye kati kenzire butaalaali. Nja kutaalaali ky'ogwa. Ye waffe eyo musingo. Waliyo ky'obutaalaali gy'ogenda okutegeka. Ngenda kuddayo ewaffe. Mukudda. Nja kujja nywedde. Ng'onywerera kufuna kasajja. Kasajja ako kakuula ku mwana wange. Kati obanga agamba nti nno olina ky'ogenda okukola w'ekikyamu ng'ogenze butaalaali. Bannange. Naawe onvuddemu. Maama! Mwana wange tomanyi byabufumbo. Ebintu by'obufumbo tobitegeerera ddala. Kati nze aba akusinga ku myaka alabye ku by'obufumbo. Nze nsobola okubitegeera. Era ekyo kyagambye kye kituufu. Kyo kyaliwo naye nga nwanyisa mbeera ya kulaba nti okola ki. Naye nekana kasajja kenzi nnyo. Gwolwaki wakemaakemanga maama wange? Temutuula. Edward wakemaakemanga maama? Sira kye nakemaakemanga maama. Asaana atikkiriza. Ebikolwa bye byonna okusinziira mu bbanga lye tubaddewo. Ndowooza olaba enkyukakyuka yonna bw'ogenza okukomawo. Ne maama naye tewandinkoze kintu bwekityo bannange nedda. Ebintu ebibadde byangu nnyo. Nze mbadde nwana kulaba ng'oyawukana n'omusajja oyo. Kati oba ogenda kwatuka ogende. Kangende. Maama wo ogobye bw'otyo. Sirina buzibu. Kagende. Kagende. Kangende obeere bulungi. Maama tolina kikyamu ky'olowooza kukola mu kiseera kino? Sikirina. Naye ate maama wo ogamba nti n'omugobye bw'otyo. Mba sikitegeera. Bw'atyo maama w'alina okugobwa. Mama, tosobodde kwetonderako ku mwana wo. Lwaki maama mugoba? Ng'ono yalina obuzibu. Kati buzibu ki bannange?
Ani yakemani? Aye kono yakemana na wangi. Chitufu. Yikora vya mama. Ye nyini nyini singa badashu kuro kujia yu. Na nita denga vya depota. Katika kati. Oulida. Mama oke nyini kenyini kenyini. Oulida bulonji nyo. Yalino no mwami. Na mugamba. Nchi omanyi. Omanyi. Mwana angetu. Wachi. Kewasu mkazu omulana. Mutaba ni muna angu. Mbade nini ekiteso. Na njagala mwala wangu mwesu nguwe. Kutula wange miaka jigenze kwa mutabani. Miaka jigenda mutabani. Omwala jia agenda mwela vide. Njagala uwaso mchalo mwala umuteke maka munu. Njapu kumikiriza njapu da. Nza munda ngeche mbade ndaba. Kwa mtu wabela na kayumba katono. Kabisenge bibili. Nasarao naateka mwa wakazi babili. Naye mutabani eno gulofa jiwazimba. Naye bela wanunga tulina wado. Akulabirira. Mama tubagamba. Edward yawasoma kazomula. Yesu niwe gulofa. Nagezaako kyogere ekyo. Nga Edward kyentunula munga sije emyaka gy'omwana wange. Mwana wange muto nnyo. Wajua sije emyaka gy'omwana wo. Ye myaka gyo. Ye myaka gyange. Oyo tata wa Shamira mulamba. Oyo tata wa Shamira. Nali nina omukukunula ku mwana wange. Omwana wange afuna omusajja amujamu. Kati ng'ono omweddiza. Hey, tewali buzibu. Kuba gye emyaka gyange. Osanga omwana wange yandibadde afuna future. Egenda mu maaso. Kugamba ono si musajja. Aye gye emyaka ali mu magoba naawe. Tuli mu magoba naye. Gye emyaka gya magoba. Edward. Kati omwana wange akerenya nga azaala mwoyo mwana. Ate ono si musajja. Abana ina bakulu. Aina abazi. Ne wabana abana abakulu. Nene ikichimeja kubatu msema. Yali tasobola kubeera na mwami. Mbadde nwana bwezi zingirire makaga kukulaba mwami. Ye munange songe. Aha mama. Ebintu ebyo si kya bwenkanya. Mwana wange nkubuli. Mbadde nwana bwezi zingirire okulaba ng'ajja okukanya. Kati kyensaba wetondere muwalawo ensonga ziggwe. Omwana wange yenja kumwetondera. Kuba ekituufu yakikoze ki? Akitegedde. Naye mwana wo kubeera na Edward. Omusajja oyo sikyamwetaaga mbulamu. Bw'oyagala mmusembeza mu bwomi tokyamwetaaga? Kunze era wadde waddeko. Ng'omubi omweru. Kunze wadde waddeko. Naye Shamira. Ena nga sijja kiganya kituuke. Ye maama akugamba mawano. Gw'ogamba mawano. Naye ennaku zino obukoka tetubunaabira eddagala. Mama tawo oyogera bw'otyo mba sikutegeera. Tubunaabira eddagala munnange gy'eriri. Edward, gwe ng'omusajja osazeewo kikulu. Mukazi wange mwagala naye maama agende. Okugendako nja kugenda. Ye Shamira simukulekera wano. Shamira mmutwala. Mama sooka tuviire nnyo. Mama, sooka oveeyo. Kansooke ngende naye omwana wange obudde bwonna. Omwana tokyamuyina kuyinza. Ngenda naye ayina okuddamu amusasula ogw'okubiri. Ebyamusasula. Yaggwa dda omwana n'anoba n'atambula n'agenda. Omwana wange kasajja ggwe olina okuddamu omusasula. Shami. Maama kwebaza olw'okuba omukakkamu. Naye kye njagala osooka okole kye kwetondera omwana wo. Teoli kyagenda mu maaso kuba omusajja ono yasobola okukuuma obuntu bulamu n'asobola okwekuumira. N'owaabanga yagenda ebbali naye nga ekirungi teyasobya kubeera na maama wo. Si bwe kiri? Tewagenda ebbali? Wagenda? Tewagendayo? Nasalawo nga nkuuma mukazi wange. Buli kyonna ekyavangayo nga nnina kubeera mugumiikiriza nnina mukazi wange akomewo. Naye Shamira toddemu n'obuuka ennyonyi n'ogenda. Ogenda kufumba. Yakkiriza nange nina okuyimirirawo ng'omusajja Shamira. Kati nno n'obuukiriza oyo waba mukyala wo omulirako. Ate kiba na buzibu ki? Laba. Twagala kati mwana. Shamira mwana ajja kumuwa. Okakasa? Tubaweemu emyezi emeka? Kuwona mu myaka. Obamba weemu olwaleero.
Mbabule mwagale. Kale, nze mbasimu kale. Ku Ugandan lifestyle, amanya nze sega wa mulishi. Olunaku olwaleero ndowooza mulabye ebintu engeri gye bitambuddemu. Maama nsonga za kwekaza nakwekaliza muwala we. Kale otandika otya okwegwanyiza omwami wa muwala wo? Mutuufu ng'ogamba nti mukulu. Omuntu gw'ogamba nti mukulu ali just 45 years. Bw'otunula muwala wo, she's 25 years. Kitegeeza aba musingako emyaka 20. Si kyekyamaanyi ennyo. Hey, kigasa ky'ofuna omuvubuka nga mutuufu tagenda kukola byayagala ate nga agenda kukulumya bulumya mutwe. So Edward bwe batyo baddingana ne mukyala we, era ssaawa zino eno kyemmanyi bakwasaganya buli kintu bulungi nnyo nnyo nnyo. Maama yasobola okubanga ayabulira amaka ago, abeesonyiwe, abaleke mirembe, aleme batawaanirako. Kale kibeere eky'okuyiga eri abantu mwenna. Bannange, maama bw'aba akyadde ewaka, okuleka nga mulwadde obanga waliwo embeera egenda omuleetera okubeera ewaka wiiki emu, bbiri, ssatu, maama w'ajja talina oba tali supposed kuliraana mukoddomi we. W'ajja abeerewo nnaku lumu, bbiri, ssatu ate nga mumwawudde, mu butuufu kyewale oba twewale nnyo embeera eziyinza okutuukawo nga zino. Maama abeere ebbali, ne bawa abeere ebbali, kuba munnange abakyala b'ennaku zino bazaala bakyali bato. Mukazi omusanga ayina emyaka 38 nga ayina omwana wa myaka 22. Omwana wa myaka 22 nga yakola ki? Yafumbirwa. Kati goloza ki ekiba kiddako? So twegendereze nnyo ebintu ng'ebyo, ate tugezeeko okwesiga abasajja be tulina. Kifuna omusajja oyo teyeesigika mu butuufu. Kizibu nnyo omukazi okwesiga omusajja, ne sometimes omusajja waakugambanga nti maama aveewo, leka kunoonyereza kiri deep. Lwaki maama aba avaawo? Maama yaba akuzaala, ne sometimes batuuka ekiseera ne bawaba. Kale katusisinkane ku lunaku olwokusatu ne ku Saturday mu programu zaffe empya. Buli kimu kyateredde tugenda bbanga tubatuusaako ebinyuma bingi. 0 7 0 9 6 8 5 2. Gwe wenna nkuba kyeyo nga wandyagadde okukima ku kisaawe Entebbe. Kuba kweye namba tujja bbanga tukutuukirako ddala bulungi wonna wona abooli mu bitiibwa tukutuuse ewaka. Kale mwebale kulaba kossa n'okugoberera.